Sudan ng'okwekalakasa okwo kwakulemberwa Kabala Kato, oyo yawanga Museveni ssente, oyo amagye nga amaanyi nnyo, bajeti y'eggwanga lye nga yamaanyi nnyo, naye tosobola kumalako n'abantu naddala nga bali sensitized, nga bali politicized, nga bamanyi amazima, nga bamanyi ebyokulwanyisa ebikulu bye bakozesa nti ge mazima ne conscience y'abantu. Wadde beebuzaabuza, naye amawanga gonna gatutunuulidde, ne UN etutunuulidde, tebasobola tutta ffenna. Saawa zino Museveni akyayina omusango gumuli mu bulago olw'okutta abantu baffe abasukka 100 mu 2020, wadde yagamba mbu yatta 50. Okitegeera? Njagala mbabuulire, abantu be mutya ye mmwe mwe basinga okutya. Teweewuunya omuntu atambula n'emizinga yonna gye tugenda, mugenda balaba ku kamera nga bambadde enjegere z'amasasi, bazambaza abaana bato b'emyaka gyammwe, ajja atambula ne kajegere n'amasasi gano agakuba ennyonyi. Kyogamba erya pisito lyo terisobola kunzita, olina kukwatagana amanene ennyo. Byonna byakutiisatiisa, bazannya na bwongo bwammwe. It is a mind game. This is a mind game. Buno bwongo bwammwe bamakinga sure gwe bakuba bamukuba nnyo ne batuwamba ne batulugunya, naye essaawa zino we twogerera amakomera gajjula dda. Nze bawamba dda ttiimu yange yonna, ba Eddie Mutwe bali mu kkomera, Waiswa Mufumbiro ali mu kkomera, Achileo Kivumbi, Bobi Yanga, Bobi Giant bonna bali mu kkomera. Ttiimu yange yonna yonna eri mu kkomera. Bwe twabadde embalala bonna kati bakakwata abantu 417. Ttiimu yange yonna yonna, naye balaba temuggwayo. Bannange temupowa, bannange temupowa, bannange musigale nga mugenda mu maaso. Kati njagala kumaliriza, njagala kumaliriza kubanga tugenda walala. Obanga olina ky'olwanirira, olina okusooka n'okifuula clear eri ensi nti kikyo. Olina okusooka n'okimakinga clear nti gwe mutuufu. Bwe tuba tusoma amateeka batugamba he who goes for justice must have clean hands. Oyo ayagala amateeka alina okulaga nti ye mutuufu. Tobalaba tukwata bendera y'eggwanga ng'akabonero akalaga nti tulwanirira ggwanga lyaffe, tetulina musango, ne tutambula mu ddembe, era tuba discourage nze okukola effujjo lyonna kuba ensi etutunuulidde. Naye okusingira ddala bannange njagala mufune obuwanguzi. Tulina obuwagizi bungi okwetoola eggwanga lyonna, naye tulina omulimu ogw'okufuula buno obuwagizi obuwanguzi. Buno obuwagizi tubufuule ki? Buno obuwagizi tubufuule ki? Tusobola okukikola bwe tuvaayo ku makya ne tulonda ne tugoberera embeera eno. Bwe kinaabeera kiriya nti Museveni awanguddwa, bwe kinaabeera kiriya amazima ga Katonda mu ggulu ajja kuwanika. Temubeera na ssuubi mu Byabakama. Byabakama si gwe musuubira obbalangirira, mugenda kwerangirira kuba amazima gajja kubeerawo. Bwe mulonda ne mugatta ebivudde mu kulonda buli wamu mu buli disitulikiti, disitulikiti zonna eziri mu Uganda, akalulu bakabbira ku tally center, bakabbira ku disitulikiti. Naye bw'oba omanyi ze tufunye ku buli polling station ne tugatta zi constituency zonna nga tuwangudde, eyo disitulikiti emu tuba tugiwangudde. Wakiso nga tugiwangudde. Byabakama byatubuulira tebitukwatako kuba amazima mujja kugaba nago nga mulina ne risiiti. Disitulikiti eyokubiri tugiwangule Kampala, eyokusatu Mpigi tugiwangule, eyokuna Mukono tugiwangule, n'ezo zokka zokka kaba kawedde mudda. Era bwe muwangula, bwe muwangula mutandikirangawo okujaganya, mutandikirangawo okujaganya. Temulindiriranga zino TV ezimu mukozi Museveni zakozesa okulimbalimba abantu, okucreatinga mind game, okudefeatinga obwongo bwammwe. Nekino kankibabulire, ene badde nga nkola ya Museveni nga wano ekireka oba wano enakaba oba wano obweyogerere. Njagala mumpulirize, ebyokulonda bituuka e Karamoja nga tebinatuuka Bweyogerere. Abantu b'Ebweyogerere mwe musooka okulonda, temubala akalulu kammwe. Naye mu zino TV Museveni zakozesa basooka kulanga mbu bwegwe abimu, tebalanga obw'e Karamoja mbu Museveni afunye ekyenda, mbu ekiruura afunye meka. Gano tebabulanga mbu baagala babakutula emitima mupowe. Njagala mugende ng'obwongo bwammwe buli prepared, nga buli prepared, nga mumanyi nti Museveni agenda agezaako nnyo, agenda agezaako nnyo okuzannya n'obwongo bwammwe. Mubeere nga muli aware, ng'alinayo byabagamba naye nga mumanyi amazima. Bajja gezaako basaasaanya. Temusaasaananga. Bano nabo bakoowa. Nze mbagamba mu kkubo, abatukuba tiyagasi nabo balina amaaso n'ennyindo. Era bibabalagala. Era bwe bamukuba wano, muveeyo mudde wali, nabajja babalagala. Ate batuuka ne bakoowa. Naye nga njogedde nnyo lwaki sikomaawo. Kati ekisembayo, bannange tugenda mu kulonda. Saagala kuba wano nga sibasabye kalulu. Bannange mumpe akalulu. Tufule pulezidenti wammwe. Njakubawa akabi. Njabaweereza. Njabaweesa ekitiibwa. Njakuba muweereza si bboosi. Era bwe munanonda tekiriddamu kubaawo gy'omuntu abafuzi okumala emyaka 40. Bwe munaagenda okulonda akabonero kaffe ka ambuleera. Akabonero ki? Akabonero ki? Akabonero ki? Bannange siri bw'omu. Bwe munafuula pulezidenti neetaagako support system. Bwe twajja okubasaba okutulonda, twajja luli mu 2021 eyaliwo nga yatwerekerako, naye tubadde n'emyaka 5 okwetegereza n'okufuna bannaffe bwe tufaananya endowooza. Bassebo ne bannyabo bwe nasaba abantu abalina obusobozi, abalina obumanyirivu, yonna yonna naddala wano mu Kira, musituke nammwe mubeere bakyagulanyi baayo. Baasituka era bajja, era mujja balaba. Anajja yenna ajja kujja ne ambuleera. Manyi bulungi nnyo nti tulina bannaffe ababadde baweereza emyaka mingi, myaka 15, abalala myaka 20. Naye bannange tuzze mu maaso gammwe nga tubasaba mugezese emijjinja emito gino temulabyeko. Singa nabagamba bino nga temunnalonda Joel Ssenyonyi, mwali temusobola kikkiriza. Abantu b'e Kyaddondo singa najja, singa tebampa mukisa, tebandirabye kyesobola kukola. N'olwensonga eyo abantu b'e Kira okumala emyaka 5 tulina munnamateeka munnaffe muvubuka muto bwe tubadde tulwananga naye atutegeera, naddala nze antegeera, kuba musisinkana emirundi egitakka wansi buli wiiki nga tuteekerateekera ggwanga lino, nga tulowooza ebirowoozo ebirungi eby'eggwanga lino, era nga tumanyi